nze sirina mwana sizaalangako abaana bali boolaba bennyamba baana ba muganda wange yafa dda okay baana ba muganda wange teyeesobola abaana bo boolaba bennyamba bamulekwa bambi nnyamba bayambe naye nga nze ng'omuntu sirina mwana yenna gwe nali nzaddeko naye ng'ate okimanyi mu mutima gwo eggwe ayogera ebyo nti oyina abaana oyina omwana abamu mumanyi n'okuyita abaana bamwe ne mubabuulira ne mugamba omanyi ompitanga anti tompitanga maama era omusajja ono bba wange bw'akubuuzanga bw'ompita ogambanga nti ompita anti n'omwana n'atwala ekyo mu mutima nti nno oli anti wange kambabuulire kino ne bw'obeera ng'oli mwavu naye nga ekikukoze ebyo kwagala kufuna buyambi osobole okuyamba omwana waakule bulungi egwe gw'ogambye akuyite anti oba neweegaana abaana bo ku lw'okuba ofunye omusajja agenda okuteekamu ssente nkwegayiridde obeera olinga koni omutima gwo gubeera gwa kitujju tekinyuma kuwulira n'omutima gwo gukaaba muli obeera ng'akutte omwana wo n'omutta wadde in actual sense obeera tomusse kubanga ne bw'ogamba nti nno olina abaana omusajja ow'okwagala bajja kukwagala nze kankubuulire omukazi ow'okwagala n'omugamba nninayo abaana abajja kukwagala omukazi ataakwagale oba omusajja ataakwagale ne bw'omugamba nti oli vagini aba tajja kukwagala kankubuulire ayinza okukwebakakaawo n'akuleka naye ekyokugamba nti tozaalangako ekyo ekikolwa kya butemu nze kambabuulire tekinyuma namu naye abakyala bangi nnyo abeegaanya abaana baabwe ku lw'okuba afunye omwami ku lw'okuba afunye omukyala oli neegaana omwana we tekinyuma kwegaana zadde lyo jjukiramu ebbanga lyowayitamu ng'oli lubuto jjukiramu okumenyeka kwe wayitamu ng'oli lubuto era jjukiramu ebiseera byonna by'omaze nga okuza omwana w'oyo era jjukiramu akaseera kali ng'oli muleeba nga lwaki weegaana omwana yakutuusa ku mbeera ezo ku lw'okuba ofunye omusajja agenda okugulira benzi ku lw'okuba ofunye omusajja agenda okuzimbira ennyumba era omusajja oyo obeera ng'obadde tonnamufuna obadde osulawa muve mu bintu by'okwagala okufuna ebintu eby'obwereere omuntu akola ekintu ekyo abeera afaananye nga bano abavubuka bakwana omukazi n'amugamba nti eyo kalina ya maama oba kalina ya taata eyo emmotoka eyo gy'olaba ennungi emmotoka eri yange naye ng'amanyi emmotoka eyo gy'agamba mpangise oba makanika bamuwadde gikanika n'agivuga omutima gwe ne yeerimba muli nti nze gw'olaba nina poloti nnya ziri gindi naye nga ni actual sense omutima gwe mu bwongo bwe akimanyi nti nno tabeerangako na poloti omutima gwo gujja kutwala obulimba obwo gwe kennyini bw'olimbye omutima gwo era obeere contented obeere ng'ayina emmotoka kyokka ng'ate singa obadde tolina mmotoka omutima gwo ne gukkiriza mu sirina obadde ojja kukola nnyo emmotoka okigule obadde ojja kukola nnyo ozimbe ennyumba eyo obadde ojja kukola nnyo oyambale engoye ennungi z'oyambala ndabye edimiza yayambadde essuuti ennungi kangende wa edimiza yanjazika essuuti nsobole okugenda ku mukolo nnyume ebyo bya kidongo bya kifala essuuti ejja kukunyumira era buli muntu ajja kuvaayo ng'agamba gundi yayambadde naye ng'omutima gugumanyi engatta eno ennyumidde ennyo si yange engatta eno ennyumidde ennyo si yange essuuti ya gundi eno emmotoka ya gundi mbabuulira amazima omutima gw'obeera ogulimbye omutima gw'obeera nkwegamba obeera mutemu mu mutima gwo kwe kennyini oba omaze okufuuka feeriya abantu abasinga balowooza nti omuntu okufuuka feeriya atandika tekigwe bugwi buli kintu kibeerako omusingi oli ne yeerimba nabeera nagamaze sinywa mwenge naye nga bwe yeekweka nga amira egiraasi ze tolimba mulala olimba mutima gwo era omutima gwo gw'okossa gw'olwaza edimiza ne bona omugamba onywa omwenge sirina kye nja kukukola wabula omutima gwo gw'obeera okuumye nga mulamu abantu bangi beekweka ne banywa sigala naye ng'amunywa
tayagala bantu be bamulabe obeera olimbye mutima gwo ogambye omusajja oli gw'ofumbirwa nti tolina mwana kaakati bwe butuuka ku makya omusajja oyo gw'ogambye tolina mwana n'agenda n'akwana omwana ono kuba omwana awulira akuyita anti wamugamba omwana oyamba muyambe tolina bw'omuyita omusajja bw'atandika okwebaka ku mwana kubanga amanyi taziza nga otandika otya nti bannange okoze otya webase ku mwana wange oba webase ku muntu gwe naleeta ewaka atuyambe era omwana ono naye bw'akeera ku makya n'agamba nti maama yanneegaana kuba ye omwana ayinza okugamba nti osanga maama ono si yanzaala kubanga maama ategeera tayinza kuŋŋamba nti ŋŋambe nti anti maama ono alabika si yanzaala waliwo n'omulala awo gwe nawulirako yaŋŋamba mbu yalimba omusajja nti ali vagini kaakati omusajja nga buli lwamugamba tugende twegatte simanyi njagala kusisinkana ng'omukazi awanvuya ekyavaamu omukazi naye n'akkiriza n'agenda n'agula tomato sauce kaakati tomato sauce n'amuteeka bw'ati ku ppiro wansi kati omusajja ono ne beeromansinga kati omusajja atuuka ekiseera ekyagala okukalakata omukyalo ono n'agira bw'ati n'ayisa omukono n'akwata eno bw'ati gy'atadde kagundi ka tomato sauce akaveera oba kaveera oba nzijukira oba yaŋŋamba yateekayo katambala sibijjukira n'akwatayo kati n'ayisa bw'ati omukono omusajja ali mu kusindikayo ssemusajja we neesiiga tomato sauce kati omusajja ono neekaabya omusajja okufulumayo ng'alaba bitomato sauce byonna bimujjudde ku busajja bwe n'alowooza nti naava ku breaking virginity naye ng'omukazi yaŋŋamba nti nze nina n'abaana 3 naye ye omusajja yali amanyi nti nno ali mu kkalakata virgin kyannaku nnyo okwegaana omwana gw'ozadde oba musajja oba mukyala kyannaku nnyo okwegaana muzaddewo nga gy'ali wadde nga waliyo abazadde abatasaana kulagibwa mu bantu waliyo abazadde abeegaana abaana ono omuvubuka Diamond Platinum Bawazali taata we yamwegaana taata we bamaze okulaba ng'omwana agaggawadde n'alyoka yijjayo n'amugamba nze nkuzaala oba owakana tugende ku DNA ne maama n'alyoka akkiriza nti ekituufu yakuzaala oyo ye taatawo naye nga kudde wamu yamwegaanira n'agamba nze sizaala byana bibi omwana alina omumwa gulinga gwati nze sibazaala kati taata takyalaba mumwa gwa Diamond Platinumz kati alaba ssente y'ensonga lwaki abaana abamu baagala nnyo bazadde baabwe to the excess kati olaba Diamond Platinumz watambula atambula n'ennyina njagala mutunuulire Katonda muvubuka Mario Balotelli omusambi w'omupiira afuna ssente mpitirivu naawe kennyini awuliriza ayinza okuba muzadde we yakwegaana nina mikwano gyange bali ebongereza awo naawe kennyini awuliriza oyinza okuba ng'oli victim naawe kennyini awuliriza oyinza okuba ng'olina gw'omanyi kaakati mmwe abatambula ne mujja ne Bulaaya bw'obeera nga weegaanye omwana wo bw'otuuka ekiseera ng'omutima gw'ekizadde ne gujja ng'oyagala okuyita abaana bo bajja eno onoobayita otya mpita mwannyinaze abamu mumanyi n'okulimba n'ogamba nti mpita boyfriend wange naye nga maama y'ayita mutabani we ezo mission za kisiru kankubuulire omwana ne bw'abeera nga omwana bw'abeera ow'okujja e Bulaaya ne bw'ogamba nti mpita mutabani wange oba mpita muwala wange amazima gali nti babeera bajja kujja naye ne bw'onoolimba nti nno si mwana wo ne bw'onoogamba nti nno mpita boyfriend wange oba girlfriend wange naye nga mwana wo nga Mukama Katonda yagamba tajja kujja Bulaaya era batajja kujja kati okulimba kwa kisiru Katonda babeera nga agambye edimi zaayo ojja kuyitawo bujja kuyitawo naye bw'oba olimba 2% ate ku nsonga ennene ennyo gy'olaba nti bwe mba sirimbye ngwa mu buzibu kale gwe edimi zaayo oli fala nnyo buli lw'oyogera n'ogamba mbuno nze taata Virima simanyi nze taata Jadeni ebyo bintu gwe tomanyi nti no bikuttira katale binzitira katale ebiti bwe nkwana omukazi nga waakunjagala ajja kunjagala ng'amanyi nina abaana kubanga era ne bennaabeera nga simugambye nti nina abaana oba abaana bange nga siboogeddeeko era omukazi oyo gwe nnaakwana ku myaka gyange gye nnina era aba akimanyi nti ateekwa okuba alinayo abaana kibi nnyo okwegaana omwana gw'ozadde ekyo kiba kisiraani kambabuulire kibi nnyo okwegaana omwana ow'omusaayi gwo mu abasajja kibi nnyo okwegaana embuto gw'osussa emmwanyi omusanga mitala w'amayanja nga yawungula taata yeegaana Diamond Platinumz Bawazali mbw'alina ekimwanze sizaala baana baabimwa abo tazimu mu kika kyaffe kati Diamond ye namba 1 mu Tanzania alina ssente muvubuka muto yeeyagala kati taata takyalamu kimwa
famire yonna ekika tekikyalaba nti no Diamond alina ekimwa. Omwana oyo nagolaba gwe batekedde diguli mwana wange. Era ebisajja ne bibeera nga byagala okutuula bali ku ntebe ezisooka. Oba maama nejjayo mu time y'okufuna Gomesi nti omwana wange simanyi teyampise ku mbaga, teyampise mu kwanjula, teyanyanjulidde musajja, yaleese mukazi mulala n'amupangisa. Akola atya nga maama weegaana omwana? Akola atya nga taata weegaana omwana? Weegaana obuvunaanyizibwa bwo nga taata. Kati byagala omwana akola atya? Nze edimize yakyova olaba. Omuntu ayali tanjagala mu buto nakati tanjagala era nakati simwagala. Omuntu atakwagala batakwagala, mulekerawo ebyokwegula. Mama wabeera nga yakulaga mbu takwagala muleke, kubanga bayakulaga mbu takwagala mu kaseera kali akazibu. Taata wabeera nga yakulaga nti takwagala muleke kisiraani, oba muganda nga ye yakulaga nti takwagala muleke. Edimizaya agataliiko ssino, mutabani wa Alice Nakakande, taata Jaden era taata Virima agataliiko ssino.